Ntandise ne Dr. Jose Chameleone munnange bali mu kwolekera wali London nga bogezaako okulaba ekifaananyi ekyo kibadde munnange ate kikutte ettabbu wali ku mikutu egy'enjawulo kw'ossa ne Weasel Manizo beeguddeko ne Fik Fameka. Jjukira nti nno bali mu kwolekera munnange ate wali London. Omukulu Chameleone agenda kubeera ku show eyo kw'ossa Fik Fameka kw'ossa ate ne Weasel Manizo. Oh my God, nja kubeera nga nkuwa update yonna enaafaayo munnange ate eside eyo ku Chameleone awo Weasel kw'ossa ate ne Fik Fameka. Actually akatambi ke nkutte ak'okulala ke k'omuyimbi munnange ate King Saha kyaddaaki avuddeyo munnange ku nnyimba 10 ze yagamba nti nno agenda kubeera ng'ata. Actually ayongedde n'afulumya oluyimba olulala Mirembe. Ekigambo Mirembe kitegeeza munnange for example nti nno buli kimu munnange kibeere mirembe. Actually mu kusooka wensoose ne mpuliriza oluyimba luno mbadde mmanyi nti nno oba like luyimba lwa love nga actually mmaze kuluvuunuka ne nsooka munnange ne nduwuliriza naye muganda wange King Saha omusajja alina munnange ate obwongo. Eyawandiise oluyimba luno bw'abeera nga King Saha bannange asaanidde okubeera munnange nga aweebwa munnange ate credit eside eno. Yawandiise oluyimba luno, jjukira nti nno ekigambo revolution kitegeeza munnange ate okwenunula. Era ng'avuddeyoko wali actually akatambi k'oli mu kulaba actually mulimukko omukulu munnange ate Bobi Wine, King Saha nga bali munnange ate ku boda nga bali mu kwolekera munnange ate Emitiana nga boogezako okulaba mu campaign z'omukulu munnange ate Bobi Wine. Sigenda kubeera nga ndwawokko munnange kansooke nkutesitingiremu munnange ate mu luyimba luno olw'omuyimbi munnange ate King Saha. Kunoonyeza mu kamera mirembe, tuli mu nzikiza mirembe, njagala kulaba mirembe, njagala kaaba mirembe, kwagala okamala mirembe, tukwagala okamala mirembe, nzija ne fayiro mirembe, bikwera ku payipu bwendiba nkufunye mirembe, ndayira ekyo ndiba kimaze mirembe. Yoyo nno munnange omuyimbi King Saha. King Saha avuddengayo nnyo n'afulumya munnange actually ku nnyimba 10 ze yasuubiza avuddengayo n'afulumyako ennyimba munnange ate ezimu nga wali Mukama Yamba, ensi yaffe kw'ossa n'endala nnyingi nnyo munnange eza revolution. Nkugambye nti nno kitegeeza munnange ate okwenunula eside eyo ku nnyimba zino 10 eza revolution King Saha ze yasuubiza nti nno agenda kubeera nga afulumyako kompolampola. So lwero munnange nga bw'owulidde eside eyo ku luyimba luno olwa King Saha olupya. Kati tobeera nga tonnaba luceekingako, genda kati munnange ate oluceekingeko kisobole okubeera nga kitambwira ddala. Actually wano ku Jaminat Yogi bwe kiti munnange ate bwe tukikola, bwe kati tobeera ng'osubscribinze ebisigadde byonna nga obitulekera.